إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. متندو كنا من وجه رمج فقا الله سبحانه وتعالى تمتند زن تمسوتنا قو تموانجا قد سوكسا سياني مدين بي كنبك محمد صلى الله عليه وسلم nga okusasira okwo n'emirembe biwunira ddala abantu b'ennyumba ye ne basahaba be bonna n'abo bonna abamugoberera okutuusiza ddala ku lunaku lw'ensonga. Tuwanjagira Allah subhanahu wataala atutaasa omubi sitaani atulabankanya enkya n'eggulo. Ya Rabbi, tukuwanjagira omututaase aleme okutujja ku mulamwa tusobole okutuuka mu maaso go nga tuli basiimu gy'oli. Ya Rabbi, tukuwanjagira okkiriza okusaba kwaffe. Baddu ba Allah balungi abakkiriza, tugenda maaso n'omusomo gwaffe ogw'okulaba obubi obuli mu kuzuula mu ddiini. Ennaku zino zonna tuzze tutambulira ku mulamu ogugamba nti okusoma edduwa z'abafu bid'a. Tulabye ebintu bingi omuwandiisi waffe mu kitabo kye Hukumukira Atil Quran Lil Mauta, ebyo byazza nnyonnyola nga bikwatagana ku kusomera abafu Qur'ani, n'atulaga nga tiwaliwo obujulizi bwonna okuva ku nnabbi sallallahu alaihi wasallama ne basahaba n'emirembe egyaddakaawo al qurun al mufaddala, emirembe egyasukkulumizibwa nga temuliimu wadde n'omubwati eyakola ekintu ekifaananako bwe kityo. So nga ate tukimanyi bulungi nti law kana fihi khaira la sabaquna ilayhi, singa mu mirimu egyo, singa mu kusoma edduwa ezo mu kukuŋŋaana ne tusoma Yasin, ne tusoma Alifatiha, ne tusoma ebitundu bya Qur'ani eby'enjawulo ng'ekigendererwa kyaffe abafu bali baganyulwe ne tumala ne tuli omuceere, singa byalimu akalungi bano be bandi tusoose okubikola naye bwe baba nga tebaabikola kitegeeza nti si bya mu ddiini. Eddiini eno tugikola okusinziira ku ebyo mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bye yatusomesa. Eddiini eno tugikola nga tujja ku mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama okwakuliza obubiri tuzze tubuddingana obusinziirwako okukkiriza ibaada y'omuntu. Akasookera ddala ye ikhlasu, kwe kukola ibaada yonna gy'okola ng'ogikola lillahi subhanahu wataala, kwe kukola ibaada ng'ogikola lillahi subhanahu wataala. Akakwakulizaako okubiri almutaabaa, kwe kukola ibaada yonna gy'okola ng'ogikola okusinziira ku mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama butya bwe yayigiriza. Amakulu kyonna ky'okola okikola kugoberera mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Obukwakuliza obwo obubiri bwe butakwatagana bwombi, ibaada yo tegenda kukkirizibwa ne bw'oba oyagala otya. Obukwakuliza obwo bwombi bulina okukwatagana, obukwakuliza obwo bulina okukwatagana. Bw'okola kaakamu ibaada tekkirizibwa. Tosobola kukola lilla naye nga tugoberedde mubaka ibaada nekkirizibwa. Era mu ngeri y'emu, ne bw'onoogoberera omubaka naye nga tokoze lilla
era ibada tejja kukkirizibwa n'olwekyo obeera omala biseera obukwakuliza obuno bwombi buteekwa buteekwa okubanga bukwataganye nga al-imam al-fudayl ibn iyad rahimahullah bwe yabinnyonnyola. Ebyo tubirabye emirundi mingi, situjja kubiddamu. N'olwekyo batuba Allah bulungi abakkiriza, mukadde waffe azaatutambuza mu nsonga ez'enjawulo, eventually n'atulaga ebigambo by'abakugu mu bavunuzi ba Qur'ani, bagamba ki ku kusomera omufu Qur'ani, n'atuleeta bannahadithi, bagamba ki ku kusomera omufu Qur'ani, okutuusa lwe yatuggusa mu madhahibu agaba imamu abana abayatiikirira, imamu Abu Hanifa, imamu Maliki, imamu Shafi'i, imamu Ahmada ibn Hanbali rahimahumullah, bagamba ki amadhhabu ago gagamba ki ku nsonga eyo, obujulizi n'abuleeta nga bonna batulaga nti okusomera omufu Qur'ani bid'a, bizuule mu ddiini, tebiriiko ndagiriro, ebyo byonna abaddu abagoberera okwagala kw'emyoyo gyabwe bye bakola. Wabula yatugamba bwe yali amaliriza nti fahadhihi aqwalu ashabi almadhahibi al-arba'a, nti ebyo nno bye bigambo by'abakugu mu bannannyini madhahibu ana, nga bwe tugalabye. N'agamba nti ala annahu la yasiru thawabu qira'ati al-Qur'ani ila al-mutawaffa, nga bonna bagamba nti empeera ez'okusoma Qur'ani tezituuka eri mufu, tezituuka eri mufu. Wakadhalika qala ulama'u al-hadith, wakadhalika qala al-mufassiruna alayhimur rahmatullah, agamba nti nawe kityo abakugu bannannyini irimu abamanyi baffe mu irimu ya hadith n'abakugu mu irimu y'okuvvuunula Qur'ani bonna bwe batyo bwe bagamba okusaasira kwa Allah kubabeereko. N'agamba nti amma ulama'ul usuli, wabula bannannyini usulu tubamanyi bulungi, agamba nti nno fa innahum istadallu bi amri akhar an nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama wa huwa sunnatu tarkiyya, abakugu bano na usulu besembesa obujulizi obulala, besembesa obujulizi obulala nga nabwo buviira ddala ku nabbi sallallahu alayhi wa sallama. Bujulizi ki? Bujulizi bwe besembesa ye sunnatu tarkiyya, ye sunna ey'okuleka, okuleka ekintu n'otakikola nga oli mu kugoberera mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Sheikh najja n'atugamba nti wassunna anwa'in, enkola y'omubaka erimu emiteeko, enkola y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama erimu emiteeko. Omuteeko ogusooka sunnatun kauniya, enkola esookera ddala y'enkola ey'ekigambo kye, yenkola ey'ekigambo kye. Amakulu nti nabbi sallallahu alaihi wasallama najja n'atugamba nti mukole bwe muti, eye sunna esookera ddala era yesinga okuzitowa. Lwaki? Wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha, omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama talina kyayogera okuggyako nga bubeera bubaka obuvudde eri Allah subhanahu wataala, tayogera ng'ajja kukwagala kwe nedda. Buli kyayogera bubeera bubaka obuvudde eri Allahu subhanahu wa ta'ala. Omuteeko ogwokubiri sunnatu fi'iliya, yenkola y'omubaka nga tugirabira ku bikolwa bye, nga tugirabira ku bikolwa bye. Ne tumulaba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama nga asadde essola ya dduha, nga asadde essola ya dduha, naffe ne tumukoppa ne tugisaala. Omuteeko ogwokusatu sunnatu ikirariya takaririya, ye sunna ey'okuba nti ekintu kikoleddwa mu maaso ge
n'asirika n'atakinyega amakulu n'akikkiriza. Kuba omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama tewaliwo kintu kyonna kyakolerwa mu maaso ge nga kikyamu okujjako nga yakiziyiza there and then. Teriyo kintu kyonna kyakolebwa mu maaso ge nga kikyamu okujjako nga yakiziyiza mu kaseera awo wennyini we kikoleddwa era wakirabidde oba we bakimugambidde. Mu kaseera awo wennyini we kikoleddwa era wakirabidde nga kikolwa nga akigaanirawo there and then. Eyo n'ebeera nga nayo efuuse enkola ye. N'ebeera nga efuuse enkola ye. Kati omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ekyokulabirako kye tuyinza okulagako ku nsonga eyo kwe kuba nti nno olunaku lumu omusajja omu ku basahaba be yajja we yali ng'ayambadde empeta ya zaabu. Kati Nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yamulaba kiki kye yakola? Yagikwata empeta eno n'agimukwakkulako n'agimusikako ku ngalo n'agikasuka eri n'amugamba nti oyinza otya okuteeka amanda g'omuliro mu mukono gwo nga naawe olaba. Mulabye, agimukwakkuddeko n'agikasuka eri, kitegeeza nti buli lwe baakolanga ekintu ekikyamu mu maaso ge ng'akigaanirawo there and then. Kituzzayo ku hadisi ya Nabbi sallallahu alaihi wasallama, man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, oyo yenna aba alabye ekikyamu nga kikolebwa akiggyewo n'omukono gwe. Wa in lam yastati fabilisanihi, bw'oba tasobodde kukiggyawo na mukono then kyogereko. Wa in lam yastati, bw'oba nga tosobodde kukyogerako then fabiqalbihi, then kitamwe mu kifuba kyo. Naye ku nkomero yagamba nti wadhalika adhafu liman, wadhalika adhafu liman, obwo buba bunafu bwa imaani. Imaani esingira ddala okuba nga ya waggulu nnyo kwe kulaba ekintu nga kikolebwa nga kikyamu n'okiggyawo n'omukono gwo nga Nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yaggyako omusajja oyo empeta n'agikasuka eri. Ate bano abasajja baali bakkiriza, baali bakkiriza. Kyovola Allah subhanahu wa ta'ala yabaduleesinganga ya ayuha alladhina amanu, kuba omusajja ono sahabi radiyallahu anhu Nabbi sallallahu alaihi wasallama bw'amukwakkulako empeta n'agikasuka eri, banne baamugamba nti wee gikwata ogende ogitunde oba ogiganyulwemu mu ngeri endala. Yabagamba sisobola kuddamu gikwatako nga Nabbi sallallahu alaihi wasallama agikasuka eri, sisobola. Era bw'atyo kati weebuuze gwe ku mulembe guno ekyo osobola okikola? Ekyokuddamu nti Allah yamanyi. N'olwekyo sunnatu ikrariya kyekyo kyonna ekikoleddwa mu maaso ge n'asirika n'atakinyega. Kyekyo kyonna ekikoleddwa mu maaso ge n'asirika n'atanyega kiba kifuuse kya mu ddiini. Ekyo kyonna ekikyamu ayogererawo nti ekyo kikyamu era n'akiggyawo. Omuteeko ogwokuna sunnatun tarkiya, ye sunna ey'okuleka. Eyo nno sunna eyo ey'okuleka temanyiddwa nnyo mu bantu. Agamba sheikh nti wa min sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ma warada lafdhan wa qawlan, mu nkola y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama mwe muli ebyo ebyaggyibwa ku ye, ebyayogerwa nga biggyibwa ku ye lafdhan, nga bigambo byafuluma ku lulimi lwe lafdhan njatula wa qawlan n'ebigambo. Wa min sunanihi ma warada halan wa amalan, atera mu sunna ze mu nkola ye byebyo ebyajja nga bijjira mu mbeera ne mu ebyo ebyakolebwa embeera n'ebaawo. Nabbi sasama n'abaako kyakola basahaba ne bakiraba ng'akikola. Nga bw'olaba olunaku lumu Nabbi sallallahu alaihi wasallama yayagala okufuuyisa n'agenda mu kimu ku bifo
Mubasulanga ebisasiro. Yo mu miti gy'entende. Naafuyisa ng'ayimiridde. Hudhaifa radhiyallahu anhu yatunyumiza. Naafuyisa ng'ayimiridde. Ekyo ne kitegeeza nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam okufuyisa ng'ayimiridde kikkirizibwa mu ddiini. Kikkirizibwa mu ddiini. Kati abamanyi ne batuleetera nga batugattira. Hadisi ya mama wa Aisha radhiyallahu anha oyagambira nti oli bw'akugambanga nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam yafuyisaako ng'ayimiridde omanyanga nti akulimba. Hadisi ntuufu. Kati abamanyi batugattira hadisi eyo ne hadisi ya Hudhaifa gy'agamba nti yalaba Nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'afuyisa ng'ayimiridde ne babitugattira nti mama wa Aisha kyeyogera kituufu. Kuba ye tiyamulabako ng'afuuyisa ng'ayimiridde. Kuba ebiseera ebisinga yabeerangaka era yamulabangaka. Bwe yabanga awaka ng'afuuyisa asutami. Naye wano ekifo kye yalimu tekyali very safe era kwe kusalawo n'afuuyisa ng'ayimiridde. Kati abamanyi batunnyonnyola ne batugamba nti Hudhaifa yatambulanga ne Nabbi sallallahu alaihi wasallama ebiseera ebisinga obungi n'olwekyo yalaba ebyo mama waffe by'ataalaba bombi batuufu. Naye tubigatta tutya nti bwe kityo we kiri oli yatambulanga naye ate ono yatambulanga naye ebiseera ebisinga obungi n'olwekyo yamulaba. Kati ne batugamba nti ekisingako obulungi kwe kufuuyisanga osutamye kuba kye kyasinga okuyitirira mu nkola y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ekyokubiri ne batugamba nti bw'obeera ofuuyisizza ng'oyimiridde olina okwegendereza okuba nti omusulo guno bw'ogufuuyisa tegujja kkoona eri wansi ate gusammuke gukuddire. Kuba ekyo bw'ona okikola ojja kuba ogwa mu hadisi ya Ibuni Abbas radiyallahu anhuma Nabbi sallallahu alaihi wasallam ayita ku kabuli bbiri nga mu kabuli ezo bannyinizo yuadhabani babonyaabonyezebwa. Wama yuadhabani fi kabir. Nabbi sasama agamba olowooza kiki ekibabonyaabonyesa mu kabuli zino. Amma ahduhuma lam yastatiru min albawli. Wabula omu kubo teyeekuumanga musulo bwe yabanga afuuyisa nga gumusammukira. Wa amma al-akhar ate nno omulala kana yamushi baina nnaasi binnamiima. Yatambulanga wakati w'abantu ng'agenda atambuza eŋŋambo. Y'ensonga lwaki babonyaabonyezebwa. N'olwekyo ekikolwa kya Nabbi sallallahu alaihi wasallama kyetwagala mu hadisi eno oba kyetwagala mu kyafaayo ekyo ekya Hudhaifa nti yalabwa ng'afuuyisa ng'ayimiridde. Nikifuuka kya mu ddiini. Ky'ova olaba nti Ibn Hazm rahimahullah bwe yali ayogera ku nkola y'omubaka yagamba nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama bw'alabibwa ng'akola ekintu kabe ng'akikoze omulundi gumu oba akikoze emirundi lukumi kya mu ddiini. Ne bw'ona okola otya kya mu ddiini. Kati olaba Hudhaifa yamulaba omulundi gumu. Tojja kusangayo hadisi ndala yonna. So nga ate ye maama waffe agamba nti nedda bw'olaba ng'ayogera bw'atyo omanyanga nti akulimba. Naye Hudhaifa ye yamulaba era abamanyi hadisi bagikakasaawo. Kitegeeza nti omulundi ogwo ogumu gwe yalabibwako ng'afuuyisa ng'ayimiridde kyafuuka kya mu ddiini. Naye abamanyi ne batwekesa ne batuwooninga ne batulabula nti tulina okwegendereza bwe tuba tugenda okufuuyisa nga tuyimiridde. Sheikh agamba nti waminha ma waqa'a tahta aynaihi wa baina yadaihi falam yunkiruhu ala fa'ilihi wa akarrahu. Mwebyo ebiraga nti nkola ya mbaka mwemuli ebyo ebyabaawo mu maaso ge ng'alaba. Falam yunkiruhu ala fa'ilihi n'atagaana oba n'atatamwa ono akoze kino ekikoleddwa mu maaso ge wa akarrahu n'akikkiriza. N'akikkiriza. Sheikh agamba nti nno fahiya sunnatu takririya. Eyo nno ye sunna
eyoku kiriza ekintu ekikoleddwa mu maaso ge n'atakifaako kitegeeza nti kikkiriziddwa era kifuuse kya muddiini ogwo gwe muteeko gwa sunna ogwokusatu. Wa hunaaka sunnatun ukhra mansiyatun, sunna eno yeerabirwa la yaltafitu ilaiha kathirun minannaasi, bantu bangi sunna eno baagyerabira baagifiisa teri n'omu agifaako mu bantu okugyako abatone nnyo. Wa fiiha hallu kathiri min al ishkalati wa hiya sunnatu tarkiya, sunna eno ye sunna ey'okuleka. Sunna eno singa twali tugyekwatako yandibadde etumalira ebizibu bingi, yandibadde etumalira ebizibu bingi mu ddiini eno bye tugwamu. Agan ma hiya sunnatu tarkiya, sunna eyo ey'okuleka yeeruwa? Agamba sheikh di hiya al amru alladhi qama dafiu li fi'lihi, y'ensonga okujja n'ebaawo nga waliwo obwetaavu, waliwo motivu y'okukola ekintu ekyo. Walam yujadu maniun yamnau min fi'lihi, ng'era tiwaliwo nsonga yonna eyinza tugaana kukola kintu kino, nga tiwaliwo nsonga yonna eyinza tugaana kukola kintu kino. Waliwo obwetaavu, waliwo obwetaavu obw'ekintu kiguddewo, waliwo obwetaavu obw'okukikola, ng'ate tiwaliwo nsonga yonna etugaana kukikola. Thumma tarakahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ensonga eguddewo, waliwo obwetaavu obw'okukikola, era nga tiwaliwo nsonga egaanyisa kintu kino kikola. Kati nabbi sallallahu alaihi wasallama ku mulembe gwe bingi ebyawaliwo nga waliwo obwetaavu bw'okubikola, ngira tiwali kigaana. Thumma tarakahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama walam yafaluhu, naye nabbi sallallahu alaihi wasallama n'atakikola. Fatarakuhu sunna, n'olwekyo kitegeeza nti okuleka ekintu ekyo ebeefuuse enkola ye. Wa fi'iruhu bid'atun, wabula ate okukikola eyebeera bid'a kuzuula mu ddiini. Kati sheikh yaleeta ekyokulabirako wano, ebigambo bingi tugenda kulondamu, yaleeta ekyokulabirako wano kirimu ebigambo bingi naye tugenda kulondamu biizinillah. Sheikh agamba nti wa min amathalati dhalika, ekyokulabirako kituyinza okuleeta wano ku nsonga eyo, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama yusalli al-idaini fi musalla al-idi, nabbi sallallahu alaihi wasallama eswala ya idi, tuzumanyi idi ebbiri, idi al-adha ne idi al-fitri, yazisaliranga mu kyereerezi. Bidhahili al-madinati an-nabawiyya, nabbi sallallahu alaihi wasallama eidi zino yazisaliranga mu kyereerezi e Madina mu kibuga kya nabbi, nga n'omuzikiti gwe guli awo gwe tumanyi obulungi nti gulimu empeera, eswala emu, eswala emu gy'osaliramu ofuna empeera lukumi okusingako kuswala gy'osalidde mu mizikiti emirala gyonna ng'oggyeeko haramu ye Makka. Wannaasu yakhurujuuna lisalaati al-iidaini, abantu baafulumanga okugenda okusaala eswala ya iidi, la fi waqtin muhaddadi kama yakunu fi sha'ni salawati al-khamsi, eswala eno abantu baafulumanga okugenda okusaala eswala ya iidi nga tewaliwo kiseera kiri specific, nga tewaliwo kiseera kiri specific nga bw'olaba mu swala endala ettaano ezimanyiddwa ez'empaka. Wa innama yara al-imamu dhalika fayubti'u shay'an ma bisolati fi solati iidi al-fitri, agamba sheikh wabula ng'ekyo kisinzira ku imamu, imamu akereyamukko esola ya iidi al-fitri min ajiri an yafuruga al-muslimuna min adai zakati al-fitri, abantu basobole okumalayo
abantu basobola okufuna omukisa abakereyemu okuba nti batola zakatu fitri. Wayusiru shay'an ma fi 'id al-adha min ajri an yansarifa an-nasu lidhabhi adhiyatihim takarruban ila Allah jalla wa ala. Ate ni wabirawo kwanguyiriza kuswala ya Eid al-Adha. Abantu basobola okuvaamu mu swala eno bagende basale ebisolo byabwe. Bagende basale ebisolo byabwe, ekyo ne kibanga kibasembeza kumpi n'omulezi waabwe Allahu jalla wa ala. Olabye Nabbi sallallahu alaihi wasallama eswala eno yagitwalanga mu kisaawe mu biseera ebitali bikomeke, nga bw'olaba eswala zine ttaano. Fannasu yusalluna fi dhahali lbaladati wayashhadu salata jamiu ahala lbalada. Abantu bakuŋŋaana kati ku nkola eyo ey'okuba nti nno abantu basaalidde mu kisaawe, basaalidde mu kyereerezi. Falhajatu da'iyatun ila da'fi qawiyyi. Ndoozi olaba abantu bano olw'okuba nti bakuŋŋaana nga bangi, waliwo obwetaavu nga bw'amaanyi. Ila al-ilami biwakati sola, okuteekawo okulangirira oba okutegeeza abantu ebiseera by'eswala eno. Bil adhani mathalan, kati ng'okwaziina. Bil iqama, oba ng'okuyimirizaawo okukima eswala. Bikawli assolata jamia, n'ekigambo nga assolatu jamia, nga bangi abazuuzi mu ddiini bwe bakikozesa. Sheikh nti waliwo obweta obw'okutegeeza abantu nga tweyambisa emu ku mbeera ezo, obw'okwaziina, obw'okukima eswala, ng'okugamba nti solatu jamia bi ayi suratin min assuwari, mu mbeera yonna gy'oba okozesezza. Min ajiri an nu'lima an shuru'a fi salati al-Eid, abantu basobole okutegeezebwa bamanye eswala ya Eid egenda kuyimirirawo. Fadafi'u mawjudun, olabye motivu weri obwetaavu obw'okutegeeza abantu webuli. Walaisa hunaka mani'un yamna'u, era tiwaliwo kintu kyonna kyandibadde kigaana Nabbi sallallahu alaihi wasallama, era tiwaliwo kintu kyonna kigaana kuteekawo mbeera eyo ya kutegeeza abantu. Kama anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rattaba almuadhinina likayi yuadhinu inda khululi alwakti lissalawati alkhamsi. Olabye obwetaavu bwe buli, Nabbi sallallahu alaihi wasallama yateekawo omwazinyi oba yateekawo abaazinyi. Abaazinyi bano babeere nga baaziina bategeeza abantu nti eswala yino etuuse. Era omwazinyi bwe wayitawo akaseera n'akima eswala n'akola ikaama okutegeeza abantu nti kati kino kye kiseera imaamu agenda kuyingira mu swala. N'olwekyo mwetereeze. Falaisa hunaka mani'un yamna'u an yaqula ar-rasulu sallallahu alaihi wasallama li bilalin au ibni ummi maktumin radiyallahu anhuma yaqulu lahu adhinu lis-salati al-Eid. Wano tewaliwo kintu kyonna kyoyinza kuleeta nga kyaziiza Nabbi sallallahu alaihi wasallama okulagira Bilal oba ibni ummi maktum. Tumanyi ono yali musajja muzibe naye yali mwazinyi wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Tewaliwo nsonga yonna yali emugaana kugamba omu ku abo nti adhinu lisalati al-Eid, yaziina okwola abantu olw'essola ya Eid. Songa ate era bw'oddayo emabega, Nabbi sallallahu alaihi wasallam buli lwe yabangako ensonga yonna eguddewo nga yeetaaga Abaisiraamu, yalagiranga Bilali nti yaziina, nga Bilali ayaziina. Era abantu bwe baawuliranga okwaziinanga kubaddewo mu biseera ebitali bya swala, baamanyanga nti omubaka atwetaaga nga badduka misinde. Naye ku Eid n'obukulu bwayo teyagambako sahaba n'omu nti nno owaye yaziina,
Norwecho, adafeo, maujud. Weta vuebuli. Insonga, eandi bademu fila kukula gida okwazina wili. Bal, huwa maujudun bil elhahi. Insonga eno, wili, with agency, mkulu nyo, lianna la adada kabirun. Mwendo gwabantu mungi, abagenda okugenda okusala. Wanasu yusalluna fi dhahili almadina annabawiyya. Wanasu yusalluna fi dhahili almadina ti annabawiyya fil musalla. Abantu ngabaina kunganira wa ku musalla mucherereze bagenda okusalira. Sheikh agamba thumma innahu laysa hunaka waqtun mahdudun. Kati wano kitulaga nti tewali wo kiseera kigereke nti kino kiseera kitulina okusaalirako eswala ya Idi. Wadde ng'ojja kusanga nga waliwo obujulizi obutulaga nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam eswala eno yajangu yanga. Eswala ya Idi yajangu yanga. Idi la Adha ng'agisaala nga enjuba yakavaayo bweti ekigere ekyenkanankana n'omuwunda gw'effumu. Ate Idi la Fitri ng'agisaala ng'enjuba yakavaayo ekigere ekyenkanankana n'emiwunda gy'effumu ebiri. Nga Sheikh bw'atulaze wali emabega nti waliwo okulindirizaamu ku Idi al-Fitri abantu bamaleyo zakatu al-Fitri waabwe mu kumugaba. Ate ku Idi al-Adha abantu banguwe basobole okugenda okusala ebisolo byabwe. Kati agamba nti falau anna annabiya sallallahu alaihi wasallam ma'a wujudi hadha ad-dafi'u amala wahidan min al-ashabi an yu'adhdhina li salati al-idaini au hatta lil iqamati li ya'lama an-nasu au hatta biqawlihi sa'ihan as-salata jami'a ala at-targhib ma'a an-nasabi jami'atan ala al-hali faman alladhi yamna'u min hadha. Sheikh abuza nti Nabbi sallallahu alayhi wa sallam bwiyandi agadde okulagira awamu n'obwetaavu buno bwaliwo obwetaavu webuli obutekisawo okwazina oba okukima eswala ng'ekigendererwa kutegeeza abantu. Kati abuuza nti kiki ekyandibadde kimugaana okukola ensonga eyo, kiki ekyandibadde kimugaana okuteekawo okwazina? Obujulizi webuli mu hadisi munkola yombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam esole ya Idi yasalibwanga bila adhani wala ikama. Hadisi weziri zitulaga ekintu ekyo. Kyekyandibadde kimugaana agamba nti ma alladhi yamna'u an ya'mura ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam wahidan min ashabihi min al-mu'adhdhinina an yu'adhdhina au yuqima au yaqula as-salata jami'a. Dala dala siche chandiba di chimugana ombaka sallallahu alaihi wasallam okula gira omuku wa sahaba we ndiyo waye yazina oba kima oba kola abantu ngokose chikamu ya salatu jamia. Siche chandiba di chimugana la yu jadu maane on tewali wa chimugana wadafeo maujudun wetavu wakole chintu chino webuli wama adhalika tarakahu rasulu sallallahu alaihi wasallama awamu na echo tewali kimugana atobu etafu webuli na ina nabi sallallahu alaihi wasallama na achireka na atachikola maa ujode dafe uwetafu webuli wa intifaa ilmani wo ekimugana tekiri wo wali uwetafu ubu kutegeza abantu tugenda kusala wali obwetaavu obukutegeeza abantu eswala egenda kusalibwa mu kiseera w'ekiti nga tuyitira mu makubo ago agamanyiddwa abantu mwe bategeerezebwa ebikwatagana ku swala zino ettaano. Swala za mpaka neno swala ya mpaka naye lwaki wali yateekawo omwazinyi wano n'atateekawo? Faswala ataruku sunna olwo ne kibanga kifuuse nti okukireka kino yenkola y'omubaka. Idhan tarukul adhani wal iqama
وقول الصلاة جامعة في العيدين سنة. Olo nechibanga chitegeza. Ndiyo okuleka okwazina. No okuleka okukima. Wadokose chigambo solatu jamia. Kuruna kuruwa aidi. Oba kuchisera wetuba tugendo okusali le sola ya aidi. Chibera sunna okubile kebi gambe evyo. Yebele nkola yomu waka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Wafiilu thalika bide atun. Okubikola yebele bide a. Okubikola ebera bid'a sheka gamati fa hadha sunnatun tarkiyya yonno ye sunna eyokuleka nabbi sallallahu alaihi wasallama teyasala sala ya idi ngeliko okwazina wadde okukima nuwecho nafa abazoru panyuma yembera tujireka tetwazina era tetukima ekyo kochikola ekyo kochikola obokoze bid'a kubashimanyidwa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallama yakhruju yawm alfitri wal adha ila almusalla ombaka muhammad sallallahu alaihi wasallama chimanyidwa yafurumanga na agenda kuna ku aid alfitri ne luna ku aid al adha na agenda liye chifa wasalirwa muzikiti kuno nabuleka hadithi ya bukhari esole yayimirizibwangawo bila adhanin wala iqama ngati waliwa adhani wadde okukima hadisi ya jabe na ibn abbas na balala sallaitu ma rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-eida ghayra marratin oila onu jabir ya gamba radiyallahu anhu jabir ibn samura radiyallahu anhu onu jabir ibn samura radiyallahu anhu sosi jabiri ibn abdillah nedda onu jabir ibn Samura, hadisi ya mshitawa cha muslimu. Nasala ne nabi sallallahu alayhi wa sallama aidi, umunudi yogutali gumu. Wala marrataini, wadejitali ya hiviri, ama kulu, nasala ne minundi minji, bila adhani wala ikama, tewali wa adhani, wadoku kima. Ibn Abbas na atu gamba, lam yakuni yuadhinu yawma alfitri, wala yawma aladha, tewali wa kuazina wadoku kima, kuna kuruwa, ida aladha, وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى العيد بغير أذان ولا إقامة إذو حديث زو نزل متفق عليه إذو حديث زو نزل متفق عليه نبي صلى الله عليه وسلم يسال عيد نغتي والي وكو عزينة ودوكو كما ابن قيم الجوزية نجنا تقانت وكان صلى الله عليه وسلم إذا انتهى إلى المصلى أخذ في الصلاة أي صلاة العيد نبي سأسان ويبانغا توسي أوسالي روا نغتان دي كوكو سالة من غير أذان ولا إقامة نغتي والي وكو أزينة ودوكو كما ولا قولي الصلاة جامعة وديتي جامبو انتيا الصلاة جامعة نوريكي والسنة أن لا يفعل شيء من ذلك قولي سنة Bwebuta kola chona kwebio. Kwa zina, kukima, wadokose chigambo, asolatu jamia. Nuruwecho, okubileka yesuna yenkola yomu waka. Awamu na okubanti, okwa zina na okukima, biyamu nkola yambaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuswale ndala zine tane zima nyidua. Nuruwecho, kuswale ya aidi, okubileka yesuna. Wafeelo dhali kabide atum. Okubikola bidia kati bwokere njia nugama ntino mwazi netu tegeza abantu tugenda kusala sola ya idi obozu demo dini duachi nabi sasama wali wabweta kukutegeza abantu na ye tiye chikola chitegeza nti olimo baka yakoli langa kubidagiro ya Allah subhanahu wa ta'ala yakoli langa kubidagiro ya Allah subhanahu wa ta'ala Tainachi ya kola ngokuja konga chimula gidua. Nuruwecho. Chialeka na fetuleka. Nuruwecho. Sheka lese chokula bila kecho. Kutula ganti obwetavu bwali wo. Obwetavu bwali wo. Luwachi. Esole nukuru nyo. Esole ya aidi. Abantu banji bafurumanga. Ugendo kusaa. Anazo.
yakhurujuna jami'an, bafurumanga bantu banji bafurumanga, wallati la tusalli takhuruju aidan, n'abantu abali nganga sibasaze nga nabo bafuruma. Hatta alha'idu allati la salata laha tadhhabu khalfa almusalla, hatta n'abakyala n'okutuusa abakyala abali mu nsonga abatagenda kusaala naye nga balagirwa okufuluma nabo bagende babeerewo wali mu kifo awasaalirwa. Tashhadu lkhaira wa jamaata almuslimiina, babeerewo okujulira, babeerewo mu bulungi buno n'okuweesa ekitiibwa obusiraamu. Abasiraamu bangi bakuŋŋaanye. Fannaasu jami'an yakhurujuuna rijaalan wa nisaa'an wa shiiban wa shubaaban, abantu bangi baafulumanga, abasajja, abakazi, abakulu, abato, abavubuka. Hatta allati la tajidu thawban tasta'iru thawban min ukhtiha, okutuusa n'omukyala atayinanga lugoye, Nabbi sasama n'amulagira nti genda weyaziko lugoye okuva ku muganda wo, min ajili an tashhada fihi al-ida, omuntu ono naye era asobole okubeerawo. Walha'idhu allati la tusalli tadhhabu aidan min ajili an taqifa waraa al-musalla, nono omukyala ali mu nsonga tumwogeddeko wali emabega, naye era nga naye Nabbi sasama amulagira afulume agende abeerewo wali okusala bekutandika yabeera bali, litashhada alkhaira wa jamaata almuslimiina, awamu n'obukulu obwo bwonna. Naye Nabbi sallallahu alaihi wasallam teyateekawo kwazina wadde okukima wadde ekigambo salatul jamia. Nolwekyo ebyo byonna okubikola ebeera bid'a ate okubireka yebeera sunna. Nolwekyo fahadha sunnatun tarkiya, eye sunna sheikh alese ekyokulabirako ekyo okutulaga sunna ey'okuleka. Kaakati baddu ba Allah balungi abakkiriza, tuddeyo ku nsonga gye tuliko, nayo ey'okusoma Qur'ani nga tugisomera abafu. Qur'ani eno yakkira ku Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Obwetaavu webuli okusinziira ku bano abazuuzi abagisoma, balaga nti nno obwetaavu webuli okusoma Qur'ani eno nga esomerwa abafu baabwe basobole okufunamu obulungi. Qur'ani eno yakkira ku mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yafiirwa abantu, basohaba baafa, basohaba baafiirwa, Qur'ani ngeka, obwetaavu bwaliwo. Bwe kiba nga ddala obwetaavu ku mulundi guno oba mu kiseera kino webuli, ne ku luli bwaliwo. Naye Nabbi sallallahu alaihi wasallama teyasoma Qur'ani eno ng'agisomera abafu, era teyalagira wadde okuyigiriza basahaba be babeye nga bagisoma nga bagisomera abafu baabwe. Nabbi sallallahu alaihi wasallama yafiirwa, bahala be babiri baafa, mutabani we Ibrahimu yafa eyamuyungula amaziga, eyamuyungula amaziga, muganda we Jaafari yafa, ne basahaba abalala baafa mu biseera bya Nabbi sallallahu alaihi wasallama. Abaffe lwaki teyabasomera Qur'an nga Qur'an yaliwo era ng'ekka gwazze oluvannyuma emyaka miyitirivu obungi egiyiseewo, gw'otegeera obulungi bwa Qur'an eno okusinga oli yennyini gwe yakkirako oba okusinga bali abaalinga naye Allahu subhanahu wa ta'ala be yapureyizinga mu Qur'ani radiyallahu anhum, gw'obasinga ekyokuddamu nedda. N'olwekyo bw'abanga Nabbi sallallahu alaihi wasallama teyakikola omu ne Qur'ani nga eriwo ng'era esomebwa era ng'esomerwa n'abalamu, ekyo tukimanyi ng'esomerwa abalamu arruqya ashar'iyya, Qur'ani eno ng'esomerwa abalamu kuba ddagala. Lwaki bwebanga yasomerwanga abalamu Nabbi sallallahu alaihi wasallam teyagisomera bafu? Qur'ani yali esomerwa abalamu era Qur'ani yaliwo n'obwetaavu bwaliwo, naye Nabbi sallallahu alaihi wasallam teyagisomera bafu wabula yagisomera abalamu. N'olwekyo kitegeeza nti nno ekintu kino okukikola oba ozudde mu ddiini. Bw'abanga Nabbi sallallahu alaihi wasallama yakireka, naawe oteekwa kukireka, leka kuteekawo kkubo
ليقجرموا الدين. من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Uyoye nateka wekubo azula wechi intucho na mudini nga sichamu chimudizibwa. Gwomugo belezi na kugamba mana amila amalan laisa alehi amuruna fahuwa raddu. Na awe gwago belezi belezi ntinasanga bakadde bange bakola na ange nkola nga choko latichiri konda gilido akugambie chikudizibwa mana amila amalan laisa alehi amuruna fahuwa raddu. Akole chintucho nanga tichiri konda gilido kufaje tulii. Fahuwa raddu chimudizibwa bigenda kudizibwa omala biseera. Nuchu baduwa Allah bulunja wakiriza. Insunge ne teke duwa kubanti yetegereke kabulunji. Titusomeda bafu Kur'ani. Kur'an tujisomeda balamu. Ngabalu wade. Abafute tujiba someda. Kalla wallahi. Singacha alibu echidio. Nabi sallallahu alayhi wa sallama. Neba sahababe. Bebandi tusose. Okubanga. Baji soma. Barakallahu fikum. Wajazakumullahu khairan. Kakati. Waluwa buzibu. Abantu banji bagenda nebekwasa katinga kusolati tarawih nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yajireka teyajisala kati ate umaru najja najitekawo buyatekawo tarawih yagiteka ko ekigambo ekigamba nti ni'mal bid'a hadhihi ha kino ekyengera kye kizule kino kirungi nnyo. Kati abantu abamu ababuya buya bekwa seki ntwe ekyo bumutu gana munno tetukola bidia tetukola bidia Umar ibn al-Khattab yakola bidia najiwana no jiwana biiznillah ensonge yo shekhe yajinyonyola wano bulungi nnyo. Allah bwana batu wadde obugangazi wetugenda okutandikira wali tugenda koma wano biiznillah nsaba ebigambo bino bide bya mugaso ku mulundi ogujja tujja kunnyonnyola ensonga eyo. Nabi sallallahu alaihi wasallam waliwo bwetaavu bw'ensonga okunganya abantu okusalira mabega wa imamu omu esola ya tarawih ate nga waliwo n'ensonga eganyisa waliwo ensonga ekunganyisa abantu emabega wa imamu omu ate waliwo ensonga eganyisa kati nabi sallallahu alaihi wasallam n'agenda n'ensonga eganyisa yasaza abantu ennaku ssatu n'alekerawo olw'ensonga eno eganyisa yeruwa yatya khashitu antufuradha alaikum yatya nti eswala eno ejja kufuuka ya mpaka faidhan oluvannyuma lw'okuvaawo lwaki n'ekiganyisa yaudu lamuru ila lasri ensonga tugizaayo ku kikolo. Kati kino ekyali kiganyisa omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam agenze tewakyaliwo tteeka lyonna likka era tewakyaliwo nsonga yonna eyinza kulaalikibwa ku bantu n'olwekyo ensonga tugizaayo ku kikolo olw'obwetaavu buno obuliwo biiznillah awo tujja kutandikira ensonga eyo tugirabe nga sheikhe bwe yaginyonnyola. Barakallahu fikum wajazakumullahu khairan. Katukomaawo insha Allah ensonga ewanvu y'emu naye tusaba kusonyiyibwa olw'okwetaavu obubaddewo okunnyonnyola sunna eno eyazika سننه يزكى سنته التركيه. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وفق الله لجميع ما يحبه ويرضاه والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.